gwe kengera nnyo kugambye lwo obo okyali nalwongo olunyumirwa ne kubira ne ganka ndeeta olulala ebiseera ebisinga siteeta ate wakirinza olwange lwandigaana okutunda naye ate ntya nnyo okuwa omuntu olimba ne lutatunda kuba mba mmanyi nti kigenda kukola bubi kariya yange kati nze nsobola okuwekeza mpo ku Serena ne wewe olimba lwenasooka omuwa Serena bata. Twayimba ababiri waliwo lwenasooka omuwa baba bali awo n'abitekisi banyumirwa ne mbagamba nekengeddemu nampulira waliwo ebitateredde bulungi ne mugamba mumpeemu ewiiki ne nzirayo ne nkola olwo naleeta ne bagamba tukola luno ne mbagamba luno luno lwe tuba tukola Justin mba nina engeri gye nkiwulira oluusi okikola oluyimba naye eddoboozi ly'omuyimbi n'olaba nti watomedde nga terumujjaeyo ensonga lwaki omugambye oyagala nnyo okukolera omuntu nga otyo oluusi nkibala ne kitaba nga bwe kiri naye kizibu nnyo otuuka okufulumya oluyimba olwo nga sinakizuula nti omuwale ono eddoboozi simufunye bulungi kyova olaba nga abayimbi bayimba n'abayimbi bangi nnyo ennyimba ne zitatunda naye bwe bajja okuyimba nange ne zikwata ate nnyo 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 kubanga nze mbawuliriza ne mmanya nti kati lino eddoboozi limujjaeyo lino terikoze eki luno oluyimba terumujjaeyo luno lwe lwandimujjaeyo okitegeera ne mmanya kati ono asobola kuyita wansi asobola kuyita waggulu kati nsobola okuwa ekizampu bw'owulira Linda n'owulira Kisaaganda avuyo Kisaaganda we yali nantume owulira naawe Linda owulira nti no ennyimba ezo zisaana abantu abo nga bwe bali buli omu lumusaana nga bwali tibwe wandidide avuyo Kisaaganda n'oluwa Rema olaba nti ate Rema wandibadde oba waliwo kyatakoze bulungi mu luyimba olwo buli muntu wawulira engeri gye nakolamu ne David Lutalo era olaba nti kati bwe lugenda mbawagizi ba David Lutalo